Tundu kya kusatu nga kyekigenda okufundikira Omunyo live olunaku olwaleero tukitandikidde ate mu Luweero district ngeno n'abakadde abasoba mu 8 bali mu kutya olw'okunyagibwako ettaka lyabwe tebakoma okwo bano nno bawambibwa ne batwalibwa ne mu bifo ebitannaba kutegerekeka bakomekkereza bali mu makomera. Bw'otuuka mu bitundu ebyenjawulo wano mu Buganda kiba kizibu nnyo obutasanga bakaayana olw'ebibanja oba ettaka era bangi basigadde sekenge ebibanja byabwe birugenze kati nga ze mmombo z'okwabwe. Ku kyalo Kigavu mu ggombolola y'e Luweero district y'emu gyetusanze abakadde Margaret Namagembo w'emyaka 8 bagenze James Salongo w'emyaka 68 ne Grace Mbuga Sekojo w'emyaka 69 nga basobeddwa olw'ettaka kitaabwe kitayimba Ezekiel Mwengemuka lye yaleka yiike 65 wabula nga kati waliwo abeesomye okulinyaga. Bano bagamba nti kitaabwe kati omugenzi Mwengemuka bwe yafa yaleka buli mwana amuwadde omugabo gwe wabula yiike 65 ekigavu ne zisigalawo ng'omusika yazivunaanyizibwako wabula nga kati waliwo abakulembeze mu kitundu abeeyengeza mu nsonga zaabwe okwagala okunyaga ettaka lino. Kubanga butaata waffe Ezekiel Mwengemuka yagenda okufa mu mwaka gwa 1993 yali amaze okugaba ebyobugagga. Kakati mu mbeera efaanana bwetyo beekolamu omulimu ne bafuna ba administrator baabwe ffe betutakola ki betutamanya abamu ng'otandikira ku Ssemugabi era twebuuza Ssemugabi yaani. Gye buvuddeko omusika wa Mwengemuka nga ye Grace Mbuga Sekojo eyasigala nga yavunaanyizibwa ku ttaka lino yawambibwa era ne yeekanga ng'ali mabega wa mitayimbwa gye yava n'atwalibwa mu kkooti okuvunaanibwa omusango ogw'okweyingiza mu nsonga ez'ettaka ly'omugenzi Mwengemuka. Nze ng'omusika Ssemugabi simumanyi mulabira ku kkooti simumanyi na gye baamulondera sibeerangamu egyo balina olukiiko era bw'olaba lisiti kuliko abaana ba famire bana bokka abasigadde kuliko amanyanga oba 27 wabula ng'ayambibwako munnamateeka wa famire ya Paul Muyingo yateereddwa naffe ne twogerako naye n'abaako byannyonnyola wakati mu kubaako abakulu be yeemulugunyako obutamuyamba ebbanga lyonna wakati mu nsonga zino. Ssente zange zinaaba zitya bannange ettaka lyaffe tulyetaaga nga bwe liri tetwagalako muntu yenna tetwagalako oba abo baatunda oba bakolagane n'abaabaguza siffe kya mukisa mubi ne chairman w'ekyalo yayingira mu kavuyo. Bano bagamba nti we bituuse ensonga zino zibazimbiridde kwe kusaba abasobola okuvaayo okubataasa kubanga ekyamazima ettaka lyabwe balyetaaga. We tutuukidde ku ttaka lino okuli ekijjo ekinene ddala n'enju bwagooga tusanze waliwo abalima kyokka ng'omusika Mbuga si ye yabawa olukusa era bwe babuuziddwa obanga balina ebiwandiiko ebibakakasa okukolerako ng'amatama ntengo. Wapangisa kwani wamuwa sente meka 15 kumala panga sizoni yemu yakuba lisiti yawo waliwo abavubuka nga mukaaga yogera amanya bona mbagambye ennyombi yiga omulenzi omulala waswa mukyala Sebirumbi nze ndi wa kutano waliwo omwami ali mawali ayinayo nina bagenze nakanwaji eddala kati wali wansi wali omwami bamuyita Budala. Paul Muyingo nga ye munnamateeka w'Abambuga aliko byannyonnyodde ku nsonga zino. Kwekubira enduulu mu kkooti tujja kugondera amateeka nga bwe tugambye tugende maaso n'omusango tuguwulire baleete obujulizi bwabwe tulabe omusango ogwo gye gunakkira naye nga twateekayo omusango gwa civil family division gukyatambula era abakulu abo ebbaluwa ezaabaweebwa mu kkooti baaziyita ne bazibajjako ne zidda mu kkooti kyekiraga nti oba oli awo waliwo ekinyusi ky'obutali butuufu. Twogeddeko ne Emi Ssemugabe nga y'omu ku balumirizibwa okwenyigira mu kukumpanya ettaka eryo n'ategeeza nti teyeenyigirangako mu nsonga ezo okwagala okunyaga wabula okuyamba kubamu ku booluganda abaamuteekamu obwesige. Okimanyi bulungi nti omuntu okufuuka administrator ayita mu process. Nze banteekamu ng'abantu abalondebwa twali 5 tamu nze nga bakamasinze nga bwe siri family member ndi family friend nja kubeera neutral bo bwe babeera nti oba bayinza okugamba nti kino oba kiri atalinaamu interest nti nze ngenda kugabana ne banteekamu. Kakati ye bwagamba nayingiramu tekitegeeza nti abeera administrator alina kubeera leta kuba ne administrator je taba relative w'Abannayuganda bonna.